Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mu gaabwanda. Omulongo waswanga mu luutanso za kusabye okukalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye, omulongo waswaye mutuufu okukuonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluutansozi, olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye ebitannaba kugwa kyankooto. Abasinga tetumanyi maanyi ge tulina, abasinga tetumanyi nti abakulembeze baffe tubavunaanyizibwako 9 ku 10. Abamu tumanyi wano nti abakulembeze baffe balina okututegeerera, ekyo kikyamu. Abakulembeze baffe tulina okubabuulira ebyo bye balina otuteeseza, ffe tulina okubawa ekyokukola. Then mbagambe ngenda tuukira ku mulamwa direct, naye ngenda kwekoonako e Kenya wano nga wetukomawo wano olunaku olw'ejjo, era ngenda kuwalaga kiri e Kenya wali nkikomyewo wano. Nabagamba wano nti abana Kenya nabo kyebanyumirwa kati kiba enjoyinga kati bakikolerera. Naffe tulwane nnyo tulabe ife newe twa tetusobodde kubinyumirwa kubirabako nga bikolebwa e Uganda wano, nate tulwane nnyo at least abazzukulu baffe abaana baffe bo babirabeko bakiexperiencingeko. Ejjo William Ruto yakyazizza bannamawulire mu State House eye Kenya, naye ebibuuzo bannamawulire bye baabuuzizza William Ruto, in fact ndowooza bate basose babriefinga nga kye tulaba wano ewaffe nti Museveni ogenda omubuuza ekibuuzo ng'otambulira mu layini y'alina okuwa biki by'ogenda omubuuza. In fact si Museveni yekka, n'abakulembeze bano be tulina ne babakyazaako interviews oba za radio oba program ki bawaayo biki bye bagenda obabuuza. Naye I was like bannamawulire baabuuzizza William Ruto ebibuuzo, omusajja ndowooza n'ayagala ne TV omumira. Neŋŋamba singa bano bannamawulire babadde Uganda, singa babafulumizza da State House speed mangu. So I was like neŋŋamba demokrasi nga anyuma bino bye bibala bya demokrasiya ow'ekimmemmete. Bannamawulire baabuuzizza William Ruto ekibuuzo, Ruto n'atuuka n'okutuula ku TV n'amagaamaga. You know, it was like nga omusajja alinga atategeera na kiki kyaliko. Omanyi munnamawulire okutunula mu maaso n'akukunya nga talina kyatya, nga talina kiyinza mmulemesa kubuuza ebibuuzo, ye n'akubuuza ebibuuzo byo biva direct mu bantu. Era n'atuuka n'okugamba nze nazze wano mukama wange ng'abantu bambuulidde kiki eky'okubuuza, bye nkubuuza wano biri mu bantu. I was like neŋŋamba yes, ono ye demokulasi y'omutuufu, wano e Uganda ani asobola okikola? Nti kanala ayimirirawo agambe Museveni amubuuze ekintu kiri ekimufumitira ddala, oba Samson Kasumba, you know. So kati wano kinkomyawo neŋŋamba nno baganda baffe twongeremu amaanyi, tuongereremu ddala tetujjaako kigere. Then ekyokubiri wenzijja ku mulamwa gwange, bannaaye abana Kenya abawansi bakyalira ababaka baabwe, batandise okukyalira ababaka baabwe. Bannaaye bino ebintu bisoboka, bino bisoboka ka mbabuulire baganda bange. Buli eyali mu kkobaane ly'okusayininga finance bill 2024 abantu abalonzi baabwe baabakyalidde mu residences zaabwe ne babatega ne ku makubo we bayita nga baddayo, nga bagamba that's a better approach. Nga 23 July omwezi guno tutegese olukumba okugenda ku paalamenti, niyino yonna nga tetunagenda mu lukumba kugenda ku paalamenti. Abamu gye mugenda okwekwasa mugambe nti bajja kutukubirayo amasasi,
mulimu ebintu byetusobola okutandika okwekolera kongaffe. Hino Uganda batubba, abatubba ne bakomawo gye tuli, ne bagamba twabba nga tubaleetera, tubba ne tubaleetera ne tulya nammwe. Hino n'ekintu kye ndaba mu Baganda baffe aba Westerners, ankole ankole nga njavu. Tutenda obwavu okubeera mu Busoga Teso, naye ankole nga njavu. Baganda baffe aba nankole, bwe njogera kuba nankole, nze ntwala eyo yonna guleta ankole, ntwala nga sisosoddeemu awo. Baganda baffe, eno mu kigezi kalekaleko, kuba kigezi tekinnabeera waasi. Ni baganda baffe abanyankole, embeera eri ewammwe temugiraba. Lwaki abantu be balondamu abamu n'abamu ne babagaggawaza ne babawaako ku bufu ne bagala okupotringa ekifaananyi nti abanankole mwenna muli bulungi? Abanankole, amasomero agali ewammwe ge muyina okuba nago, mwenji kitegeeza okuba nga mmwe muli mu kintu. Waliwo abantu abamalaga nti mmwe muli mu kintu, mmwe mweyagala, ninga muli bubi, ninga babakuttemu aka gurupu akatini ak'abantu we bati, ne babaleeta ne babawa privileges, ne bajja e Kampala wanene ne bateeka amannyo ku ngulu, ne bakwata emiggo, bavuga zimpenkoni, basiigira ekifaananyi abantu abalala nti abanankole bonna bali bulungi, bali mu kintu, mu system, naye nga muli bubi, muli baavu. Bano abakulembeze ne babatikka ku bimotoka ne babasomba ne babaleeta ku mikolo gyabwe gye bategese ababbi abababbako ssente, ng'olwaleero gwali eka nnungu, nga ne minisita mwe mulamba afubutuka eyo yafunamu just ka blackout, baamuteeka mu nnyonyi paka Mulago. Mutunule district mwe muva temulinaamu, temulinaamu lifaalo, Erevu Centre fo temulina. Naye omubaka n'ajja minisita n'ajja n'abasomba babawaddeyo ekyebiri ebiri. Tutegese omukolo minisita ze azze ne babbi banne batandika okubabalaatiramu awo. Mmwaba nnaku. Olwoko bakwatayo 12,500 munaye omwana wange yeetaaga fiizi nakakatuweeyo katukuweeyo 10,000,000 yagenda kugamba 4,500,000 nabireeta n'embigabana nammwe. Ng'omwana we sinze muwerayo 10,000,000 tewajja wano n'otuuke wange n'enkuwa 10,000,000. Bannakazadde b'eggwanga, mwabeekoleranga ne mulabirira famire zammwe. Olwaleero ekikopo ky'amata mwankola bakibasuubulako ssente mmeka? Abanankole muli ba, muli mu mata. Njagala mumbuli ekikopo ky'amata kya ssente mmeka? Ani ali mu bizinensi y'amata era ani abasuubulako amata? Nemwe bagenda kubakozesa mpaka ddi? Ababbi ensi n'ensi bategedde nti babbi, kakati bakoze system nti tudde mu balonzi baffe kubanga tubawaayo bucholo batusabiriza, tubawaayo busente, abo tujja kubawaayo kyebiri ebiri. Watwala mmeka? Natwala 2,500,000, natwala 4,000,000, akati kwatako miliyoni 3, kwata ye ekyetaano etaano okiwe bano abantu, neweweezayo abantu nga 10, bajja kusobola okwogerera bali abalala. Kati ye strategy gye batututtemu ababbi. Era n'amawulire gabawo gabala, munnaaye nno Museveni abantu baffe basonyiwe baleke, munnaaye baakola ensobi naye akuba owuwe akuba awumbirira. Kino ekintu kinene, kirimu n'abadde beefuula ababaka ba oppositioni, kakati baagala kuyita mu bano abanankole abantu ababisi mu byalo eri, nabo mulaba abaawe baawo babawolereza, ne mu wano abammwe mukuba bakube mugoba bagobe, naye abaawe baawo baabo obalaba bavaayo babalwanirira. That's nonsense. Eggwanga mulibbira, eggwanga likkirira, eggwanga likkirira. Bano ye si bituufu, yini bintu si bituufu, yine enkola si ntuufu. Baganda baffe muzukuke muddeemu ku magezi.
kumagezi. Goma nyinti buli mwaka. Ofulumya abasawo kasanvu. Kasanvu zinda natidenamu. Nelewe statistics nendia namu. Newa ngamba buli mwaka ofulumya abasawo kasanvu. Kubasawo kasanvu, abasawo lusanvu 700. Kubasawo kasanvu abafuluma. Imakele lao, ngaba ino kudeployingi wokola intani. Ochubuliza, baku deployingi lako 700. 700 beba deployinga, nofu na kobi wili, beba wemirimu, dia government abasawo. Kulu sanvu, makele lebu ni mwake furu miyaba sawo kasanvu. Medical doctors. Bano kasanvu nga baino kudeploying wakula internship. Kukasanvu neba tuwala kulu sanvu 700 okola intern. Ku 700 wezima liliza intern emyaka ebiri. Government efunirako abasawo bibiri emirimu. Kati bine bitano byabasawo bilagawa. Kitegeeza bagenda mu export. Bagenda mawanga amalala. Abalala nebo nobasanga mu bukiliniki. Mwibiyiza mu bukiliniki. Nenga government ekweche kwase kugamba. Situlina sente zisasula basawo. Tetulina sente zigenda ku deploying aba intern doctors. Neba no ba intern doctors gwe aliye kanungu. Gwadi nyabushoji simanyi nyabushoji. Mwawali deep mu area zeyo, mu districts zini deep weyo, deep. Bano ba intani doctors ibe baba kolako. Kubango umusawo atukiride, ngagenda kubera mu dwali leryo. Edwali omutali bikoze sewa. Edwali omutali basawo bamuyambako. Teri musawo ngatadde mu sente ze mpitirivu. Well experienced doctor agenda kutula mu dwali leryo. Mwelefe center feyo. Tajja jitula. Nuwema na mudiployinga ya agenda kubawo agenda funa usaidi haso. Era jja kulaga nzi de don report nzize ku dwaliro ntambudde mvuddewo agenze mu bibi wana report nzaza tudde na ya agenze mu bibi. Kubanga ino kunonye sente. Kati bano ba intern doctors be bagendo bajjanjaba. Ozovu oyiyitira oli bubi ofa intern doctor yagendo kusokerako. Akuyambe yambe akubude bude akoleko akweka first aid akolechi. Abo tebasasula era ne sente ziba deploying ateziliwo kati gw'omunako nga ne transport yakujje kanungu ojje mulago tomulina kwenge banagamba tuleta gambyule sambyule zegenda kusawa wakati waga chatan ndidwali oli kwambyule nsine inonya amafuta amafuta kusabye chaga chatan katonda akuvemu obo yingira masaka omuladde akutuka nga bagamba on dache yongera ya kutuse embera mbi. Emwe you people. Zine nsonga tuwele serious. Musa suru musoro. You need better services. Sife tulino kuzewa. Buvunanyi ziwe wa government okutuwa services. Bana abantu wetukera kumachane tulonda buvunanyi ziwe wabwe. Okugenda ne batutera u polisi. Ne batutera u emiwatwa ne batulanira ne balondo le sente yafe. E sente yafe yomu yomu musoro. Jetusa sura. Ni ingira parliament, bana abantu, bebalina okukola okulondoola foresight. Ntizino projects, government zetegisi zino wezi ne wezi, zita ambude zitya. Esente yomu yomu solo, tujisasanyiza tutya. Niwe tuwa nga tutu usekulevo, ndi the same people betukera kumachane tulonda. Netuwa sinika, ntuwa gamba nae mutulavi le sente ya fige, tuwe yomu solo etambule etya. Uruwa leo bebe okobana na babi. Na baba afuse babi. Antuba fima nae, mwuleke na mwe, mwuleke, mtu laba wabisa waza katilibu jakela kumacha mugambaba, tajia mwayo gira ba nangi. Mwumulo zobu cha itubu jawa. Omusajja na kera kumacha. Najja na atugamba. Neba mchaza ku CBS. BBS is NBS. Omusajja na agamba, ha sentence sizifunanga. Nenga sente zobazi bawa
mubiri abiri mwe biri abiri mwe biri 2022 baba wa sentezo mfuna bulungi nyo omutaje nayimira nakugamba nze sentezi zifunanga era nzirinze tebannazimba era bwe zijja ngenda kuzitwala kubanga nzigwana ne sente bazimuwanga tannamalako na tam ya office tannamalako office tannama kuweereza esente zebamuwa okyuza nakuleetera n'ensonga nagamba bafuma speaker bafuma vice president ba deputies baba sima nange balina okunsima akugamba baba sima the formers and the serving and those to come in to serve niyi tannaba na kumalirizaako tamu tannaba kumalirizaako buweereza naye akugamba nange balina okunsima abo be babaka baffe abo be bannayuganda abatuufu munnayuganda bw'obeera ow'amazima bakulama ng'omusiru munnayuganda olina kubeera mubbi okuwa ekitiibwa olaba nga beesoma abaagala ebitiibwa bagamba nti tetuwa bakulu bitiibwa olw'okubanga bakimanyi bulungi nti abo ababbi be bagwana okuweebwa ebitiibwa oli bwabba ne mumulabako ne mugamba nti gwe tokyali munnaffe kubanga wabba ensimbi y'omuwi w'omusolo nga bakugamba temuwa bakulu bitiibwa mwaba mutya mmwe awo be bantu Museveni bayagala mu gavumenti ye era olaba nti wana Uganda omubbi takwatibwako era olaba nti abantu abeeyisa bwe batyo abasembereza ddala ku lusegere abawa n'abakuumi kubanga akimanyi nti be bantu beyeetaaga akimanyi bulungi nti abo abantu tebasobola kumwogerako kubanga akimanyi nti naye abalekera nabo ne bakolaki nabo ne babaako omunyago gwe bagabanagabana kyova olaba nti mpuuga olwaleero munywanyi nnyo gwa sipiika Anita Among munywanyi nnyo gwa Tayebwa deputy speaker kubanga abo be bakulira enguzi mu paalamenti bakimanyi bulungi nti enguzi esibuse mu paalamenti omubaka Kasitaalya ate yabadde asobola okutawaanya mwami Museveni ng'amwogerera ku nguzi naye ate kati omubaka waba yalidde anaavaayo ddi okupointinga mwami Museveni nti lwaki enguzi esusse mu ggwanga abo be basembeza ku lusegere era be baabwe mwe bannayuganda ne babafuula abasiru mu nsi eyammwe nga mwe musasula omusolo naye tebaagala mwogere ku musolo gwammwe ogubbibwa era bw'oyogerako bakubuuza gweyogera ng'ani zino ensimbi ezibbibwa kuliko ekikumi kyo naye ng'ate teweerabira nti ffe tusasula emisolo abo abakungu abazibba tebasasula misolo kuba ne baba n'ebyamaguzi ebiyingira eggwanga Uganda ye takwatibwako kasita abeera ng'alina omunene gw'amanyi yenna akuba obukubi ssimu ye ebyamaguzi ebyene biyingira naye gwe omuntu wa wansi ne ku kantu k'osubuddako ennusu olukumi waakiri bakusalako omusolo okulaba nti otambuza gavumenti yaabwe ogikumira mu buyinza kati okwewala ebyo bannayuganda tulina okukola ekisoboka kyonna okulaba nti ababbi bano ffe tubeekwatirako lwa nsonga nti ensimbi ezibbibwa zaffe tumanyi ababaka baffe bano gye basula tusobola obbakyalirako mu maka gaabwe ne tubabuuza ku nsimbi zaffe ez'omusolo ze bakozesa mu ngeri ey'ekyeyonoonere bazikozesa lwaki lwaki tebabalirira muntu wa wansi kubanga gwasasula omusolo ogenda mu ddwaliro n'otasangayo ddagala baaba zibba bw'alwala tajjanjabibwa mu ggwanga Uganda kuba akimanyi bulungi nti tewali ddagala era bamusitula bukolokolo ne bamutwala emitala w'amayanja n'ajjanjabibwa n'akomawo ng'ali bulungi kati bw'oyogera nti mu ggwanga temuli ddagala bakugamba beeyogerako tobimanyi kubanga bosi we bajjanjabirwa n'olw'ensonga eyo tulina okulwanirira ensimbi zaffe ez'omusolo ze tusasula tulabike nti waakirinaffe tuzifunamu njagala owulira eno pungulu haza abasinga mwenna mwagiwulidde naye katuwulire eno pungulu Bluetooth mode. Ayi munaye fa bayina ebbaluwa za mukaaga tetwasoma tetugenze wala nnyo ebyobufuzi tetubitegeera kakati njagala olabe bano ababbi okumanya basiru n'amagezi tebalina kakati olwaleero batandise okwewaako obujulizi nabagamba nti bano abantu bemuwaanawaana bemulaga nti bakabi bansereko base mujunganda basseggona bamathayas mpuuga ensi egenda kutandika ebalabe nga bawumba tutu ebalabe nga bagwagwa
Nga ni fakti teba chajibu wako na hadithi. Nga ni wanajia na yogeda chense genda mutu nulira butu nulizi. Njaga luhuliraba sajia abai milira. Na tugamba esente yo ni mbajeti mumbali ye mweri. Chitegeza nti bajeti komiti yo ne ino kuatiwa. Singa tuba demonsi ngekule mberwa. Nga tulino mkule mbeze. Eno bajeti komiti yo ne bade kuatiwa. Kati ulira eno punguru. Na wagamba Katonda ajja twejereza mwena abatuvuma sawa zino bujja kucha kumacha nga mwejusabye mwatuvuma fistrina buchayi ku muntu yenna nitwa agalwa muntu avayo na atulaga nti ali ku mazima ayimiride naffe ayimirire ku bigambo bye kisinga ko kumanya nti tulina mulabe nti si waffe. Nechi kwa senso nechi kwa senaku. Ntizobe tulabanga abata tegerira kodaraba eni alimu. Ababaka. Oruale late mulimu abavayo kore vya magezi. Yetuba dete tuba suwi ilamu. Na ye mufa wa opposition na bantube tuze tulabanga. Tuba wechitiwa. Tuba wa respect. Oruale late beba defending obubi. Oruale beba gezako kutunde chifana nyimu bantu. Ndia ate chili na musango nyo. Museve ni abba natu wala. Nena abafu beba gena nebaba mulekeba beba lete. Njaga lo ulile kuzizaye walima mpuga ya tugamba esente tanazifuna era zilinda kuliso bolo mogezi wa parliament na tugamba sente bazifuna era bazijja ko bali abawuliranga kibayisiza buyi mugende mwetuge achuliziza segona nsereko semujunganda asumani basaliro abuduka tuntu sechitole kolobati. Nebajja ne batugamba ne batabala maledio gonna na ama TV. Nga batugamba asente zaita mu mateeka. Kana akasajja kasechitoleko akabba munanika. Ne kavayo ne kabologa ne kagamba nzentula ku budget committee. Kana akasajja singa tubadde mu government ngekulemberwa kabadde kayino kwatibwa kakubibwe ekitalya obaka twaliwe ekigo obeeruzira. Wulira akasajja akasirusiru kano. Nzentula ku budget committee. Esente zo twaziyisa. Era mugundi zaalimu. Kakati notuka nogamba. Nti kale tukiriza mwe sente mwaziraba. Mwe bannaffe betutwala nga abasomyeko. Abategeera ebyobufuzi. Abagunjufu. Esente zino mwa mwaziraba. Kiki ekyabalemesa okugamba ku bannammwe bano abalala bazaake. Bemutwala nga abatategeera byabufuzi. Abatamanyi parliamentary procedures we zitambula. Kakati mwe bannaffe abakugu. Kiki ekyabagaana okuba ku nduulu nga mulaba omunyago bagukukusa gugenda. Nga mwasobola okuba enduulu ku ssente Auditor General muwangaze yali asabanga baagala muwa kawumbi. Ne mukuba enduulu nga abamuwe miliyoni bitaano. Kakati abaffe zine zali zigenda kuba komishona abana ne Mathias Mpuuga nga muziraba ziri mu mbalirira ya budget enu. Lwaki temwakuba nduulu mu abaffe basemujunganda ba Muhammad Nsereko basegona akali amaggwa bamuwanga kivumbi. Bamuwanga kivumbi bade saga na mugira ko katubonna katutwalirawo bamuwanga kivumbi ba abuduka tuntu kikimu abagezi abategeevu bannammwe era nga babasuubira okubanga mubabuulira ebitambula mu parliament mwate mwe tubadde besiga lwaki temwakuba nduulu nti waliwo omunyago ogukusibwa gugwo gugenda ekyo tebasobola kukiddamu ne kakati wulira ku bakomishona kupunguru emu echanjagaza punguru eno yo yatubulide kitufu esente yajja nenjifuna esente najifuna era nenjileta ko mu mwabalonzi nenji wa abachala nenjiteeka mu sako katuru bana abantu bamwe banseko basumani basaliwa basemujunganda basegona kino kibalekawa. Udida. I received the money and I gave it to the people. I want to tell you, I had all the liberty to use that money for my personal gains, but I didn't do that. I received the money and so I received. So what did he say? Udida, chikazi chino chaka mwoli, temwate kete burunji statement yacho. Esente no jetuwa gerako, yava kwa account ya Ministry of Finance. Neja direct. Ku personal account.
ya zaba commission any cent yava direct mu ministry ya finance chitegeza yava ku consolidated fund neja direct ku personal accounts zaba commissioner ba okategedde erono nagamba yalina amanya agasobola okozesa sente ezo mu bibye nga bwayagala wachuliza ne sente ezo yazileta nazigabana namu abalonzi ne baba lonzi beyadayogereramu abalabi bebafanana niwe batunula nga Gomez basibye za ruina abalonzi beyawadde sente bagaba beyawadde sente mu abalabi bebabadde bafanana kaakuma ke yabaletedde akasikanya akamilioni abiri mwaka labye bwe kafanana katukulire chipunguru kino the money and I gave it to the people. I want to tell you I had all the liberty to use that money for my personal gains, but I didn't do that. I gave that money to the people because I know how important my people are. And let me tell you, I have never picked any money or stolen money. This is money that came from Ministry of Finance and it went to my account. Soko ulize ako ka statement mwakategede mganda wanga laptop boss nkula musizako kanswira akantu kanu wakalabye mwana wa mama waketegereza bulungi kwagwe nkumanyi nawo olimwe mwetegereza mulungi we kanye nsonga teno otula no jibangu ka bulungi omuchalo muulide agambye nze saba sente ochuuliriza sente yajja okuva ku account ya Ministry of Finance nicho tichitigeza nti sente ya mateka ochuuliza Simon ndeka malinze programu yange tontabula sawa zino.